Ssaabasajja Kabaka Ronald Frederick Kimera Luwangula wa Lugembe Muwenda Mutebi owookubiri asiimye n'alabikako eri Obuganda okuggulawo empaka z'emipiira gy'amasaza mu kisaawe kya Mutesa II Memorial Stadium ewankulukuku wakati mu bantu okumulaga essanyu n'okusagambiza. Nnyinimu ayaniriziddwa Mukuumaddamula Charles Peter Mayiga, Minisita w'ebyemizannyo Oweekitiibwa Henry Kiberu Ssekabembe, abamu ku bavugiriza abakulu ab'empaka zino n'abakungu ba Buganda ab'enjawulo. Namunswa bw'atyo asiimye n'assa omukono ku mupiira era guno gwennyini gw'asambye ng'akabonero akalaga nti empaka zino azigguddewo mu butongole. Bw'atyo n'alambula ttiimu zombi Mawokota ne Busiro. Omupiira guno guggiddwako akawuuwo era gugenze okuggwa nga Mawokota ewokotodde Busiro goolo 3-1 era abalabi bagunyumiddwa bya nsusso. Katikkiro Charles Peter Mayiga ategeezezza nti omutindo Mawokota ne Busiro gwe boolesezza gwe gwetaagisa mu mpaka zino abantu banyumirwe ate nga bwe bawagira enteekateeka za Buganda. Neebaza bonna abazze, Omulangira Nakibinge mumulaba atubadde naye n'abalangira abalala tubadde nabo. Nabadde mbagamba nga tutongoza omupiira ntwagala gwakawoowo. Kirabika owakawoowo yawangudde leero naye nga twesunga okulaba omupiira nga mulungi nga gulimu empisa. Tetwagala balwana, tetwagala bayomba, tetwagala bavuma bantu, twagala abawangudde mu butuufu y'abawangula. Minisita abavubuka emizannyo n'okwewummuza Oweekitiibwa Henry Kiberu Ssekabembe akkaatirizza obukulu bw'empisa mu kisaawe n'enteekateeka endala zonna. Bw'atyo n'asaba abakulira ttiimu zino okukwata obulungi abazannyi b'empaka zino. Sabana ku bisaawe bitegeerekeka. Abazanyi bammwe transfers byonna biwedde bulungi. Kakati buli muntu omanyi w'oyimiridde, mubalabirire bulungi, mubakuume bulungi, tusuubira omuzannyo omulungi. Amateeka tuganywezezza ensangi zino. Kitegeeza nti temulwanira mu mupiira. Oyo anaagwa mu mateeka bwe likwata, kkiriza osabinga ekibonerezo. Bwe tutasitula mateeka, abantu ba Buganda njagala bategeeza omupiira tegulina gye gulaga. Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza ow'essaza Busiro agumizza bannabusiro baleme kuggwamu omwanyi owabula bongere okuvujjirira ttiimu yaabwe esobole okwenywereza ku buwanguzi bw'ekikopo kino bwe yafuna omwaka oguwedde nga ye Kayima Gabriel Kabonge ow'essaza Mawokota agamba nti ensolo ku kizigo kweri bw'atandise n'obuwanguzi. Tufunye essanyu eritayogerekeka. Mawokota bw'awangudde n'antameggwawo omwaka oguwedde Busiro namukubba eggoolo 3-1. Leeta akabonero akalaga nti gye tulaga tulabayo. Ekireetedde Mawokota okubeera nga efunye amaanyi, ababaka ba Mawokota bavuddeyo ne bawagira ttiimu yaabwe ekitali mu Busiro. Engineer Patrick Ssembajjo Ssenkulu wa BBS Terefayina abavugiriza abakulu mu mpaka zino asuubizza okulaga empaka zino okutuuka nga ziwedde wakati ne mu pulogulaamu z'ebyemizannyo zonna ku BBS Terefayina abantu bamanye ebikwata ku mpaka zino, ekintu omwogezi wa Airtel Uganda David Birungi kyagambye nti nabo bakusigala ku mulamwa n'Obwakabaka bwa Buganda. Nga BBS guno gwe mpira ogusoose naye tusuubiza abalabi baffe bonna gye bali abali wano mu Uganda wabweru tugenda kulaga empiira buli weekend olw'Essande okuva saa 9. Tufunye feedback nyingi ne mbakubiriza nti empiira gyonna bagigoberere, tujja giraga, tujja giteeka ku stream bye bibaddewo ku mpiira ebisaawe eby'enjawulo tujja kuba tusobola obiraga. Okusinziira nga bwe badesigninze tournament nti batuuka mu quarter finals jjakawa nga ina home and away era fe tugenda okusigala nga tusupportinga amasaza. Abaana abali eyo mu masaza Gomba, Buddu, Kooki wonna bwe bali basobole okubeera n'essuubi nti nange nsobola okuvaayo. Bannamawokota ne bannabusiro betwogeddeko nabo balaze buwanguzi na kunyolwa, kyokka Busiro ngomu nti guno omupiira gutandika babalinde mugunaddako. Tatakalubyemu ekaluba Tereeza Oluganda. Nina obuzibu nzaalibwa Mawokota mpambire ku ŋŋoma. Nzayo kagoolo kamu kokka tugenda kajjayo abaana baffe kyemmanyi basambi. Omupiira guno gwe gugguddewo edition ey'e19 ey'emipiira gino egy'amasaza bukyanga giddamu mu mwaka gwa 2004. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina ageesigika. Yessaza